Walabye mpuuga singa opposition ejjawe entalo. Walabye mpuuga kyakola e Masaka. Mpuuga alina abantu bakutwala kukkiriza Ghana. Tibali kibatamanyi balowooza bamaanyi, tibamanyi nti ne bw'okendeeza omuntu omu n'atuusa omutima. Abaakoze ki? Nti bw'oteekawo entalo ennyingi amanga ne opposition nabo balaba nga batali ki? Bwevayo ne mbigamba bive mu ntalo, nabiga Bajjo avuma Kyagulanyi, muvumyewa. Mu byenjogedde binanvumye wa Kyagulanyi. Mu video zange nkati navuma wa Kyagulanyi. Tola nti bisiru byali abbi. Video bubi. Byena n'amazina ne gabira banga. My land, I'm going to move from Xabula Mochi. I would have been a blessing to this nation. I'm a blessing. Carabinana is over with Gamma. Oh, you get a Mazima. I'm going to Kaja and Kagati, they've been to Yako, Nakagama to Bajotina, Kati content, and a sick content. Omuiti. Kanaka Ragas demanding an instrument of Vitabo Mani Napoli and Chiakola, Zinjagara being to be a debt to dinner if Nagakura was in bed. Cause of my degree. Bajita Leisure, events and hotel management. Leisure or ambulance you now. Events by the course again, so ma. Your course will be Mazade Giandu Adomana and Ajisuma Kwango, Ovamu University, go solo quit and the Kilomulim. Yes. Ovamu University, go solo quit a hotel owner. Ovamu University, go solo quit tours and travel. Ovamu University, go solo kuzimba resort ye yo. It is the best course for the life. Mpayo ingini a single baram of Gaga. Tariyo. Zamaiba professor of a single Gaga. Wait. Never Kwaba Soma ingini a ringi, medicine, negative. Muyigokola practical courses. Gosobola jeta andikira mwe. Osoba kuzimba casino yo. Nofuna scene. Osoba kola restaurant yo. Ye? Kwa muyigiriza abana tangible courses nga jenkola. Era sega university maize animpado kuba ambassador wa course eno. Nobanga. No welera omwana, no muwelera emulago. Na mutaka milioni binanga agenda funa mitwalo chinana aka omusala. Neza ngenenga nekola deisha ndo hospitality kati wa watali masanya. Oh, wakabwa Bajjo. Asaba opposition. Bave mu ntalo ezibaawukanya badde ku drawing board bamanye butebe bagenda okukwatamu ensonga za opposition basobole okutwala obuyinza mu kalulu akajja 2026. Yagamba nti Robert Kyagulanyi Ssentamu ayina okuzza Mpuuga ne batuula ne bamanya nti bakolera wamu ne balema okwawulayawula mu bawagizi. Naye ezo ensonga buli muntu azimanyi nga bw'azimanyi nti Kyagulanyi Robert Ssentamu tagobangako ku Mpuuga wabula okwali okumunenyaako. We wava kazala bulwa. Baso wala okuddamu ne batuula. Nze nawe. Ejjawe entalo. Walabye Mpuuga kyakola e Masaka. Yes. Mpuuga alina abantu bakutwala kukkiriza Ghana. Tibali kibatamanyi balowooza bamaanyi. Tibamanyi nti ne bw'okendeeza omuntu omu n'atuusa omutima. Abaakoze ki? Nti bw'oteekawo entalo ennyingi amanga ne opposition nabo balaba nga batali ki? Bwevayo ne mbigamba bive mu ntalo, nabiga Bajjo avuma Kyagulanyi, muvumyewa. Mu byenjogedde binanvumye wa Kyagulanyi. Mu video zange nkati navuma wa Kyagulanyi. Tola nti bisiru byali abbi. Video bubi. Byena n'amazina ne gabira banga. My land, I'm going to live with my family. I'm going to live with I would have been a blessing to this nation. I'm a blessing. Carabinana is over with Gamma. Oh, you get a Mazima. I'm going to Kaja and Kagati, they've been to Yako, Nakagama to Bajotina, Kati content, and a sick content. Omuiti. Kanaka Ragas demanding an instrument of Vitabo Mani Napoli and Chiakola, Zinjagara being to be a debt to dinner if Nagakura was in bed.